Ate mwatunga bacha yongede oteka kazito kujeno yoweri tipabura Museveni akobutasima mafuta mugwanga lino eria Uganda. Okwe kalakasa okugenda maso nokuwa genda mumaso chadachi mumbere yowaliwo owa polisi eyali akwata abaliwe kalakasa ate mwatu na atandika okubabba kubona amasimo ngabwa gate kamu uniform ye eya kachi. Kamera za mkwata polisi eganye okubyoge lako banyini masimo abana bata wabagala masimo gabwe chigenda maso mugwanga area Uganda uyinzo kwebuza ani atuko limira omukutu oliku PROJOURN media na gamba video osoka ngano jiwa like ate mwatu nobanga ojuli lampaka lwegwako olono commentinga endowoza yo Jordan Qatar Dubai Saudi Arabia Bahrain tuba gamba moli big new ate mwatu nga mukawefube w'ekibiina kya Nupu okuba kengeri je repatriating oba jejayo naddala abaana bali wali mu Al Awil prison abaana bali ku detention centers okubange bakomyawo mu ggwanga erya Uganda ate mwatu tulabyeko obutambi nga bulagira ddala ate abaana abalala nga bagenda ekintu ekitumazeeko pulaani ate omuntu nawulira ennaku naddala nga bava e Uganda ne tugamba mwatu ate tugezaako okujjayo bano naye nga ate abalala bayitirivu beyongera kubanga ate bagenda tobanenya ly'eggwanga essaawa zino nenga twebaza abo abasobodde okwatirako ekibiina kya Nupu omuli omukyalo oyo agaba no n'abakulu abalala ab'enjawulo abagezezaako okubanga babayambayambako okubanga bajjayo abaana eyo mpisa yoko buyisi naye nga olunaku olwaleero ng'aigulire lyenkuleetedde ate mwatuli erya ofiisi omu eyakwatiddwa ku butambi bwa kamera ofiisa nga w'omulabaawo ngabba amasimu ag'abayizi abavaayo okwekalakasa nga abatwala petition yabwe eri ku European Union nga balaga nti tibuhabulwa taina kusima mafuta baba sindikira abasirikale ngono musirikale ali attached to Kampala Metropolitan Central Police Station era mazima matufu yalabibwa oba yalabisibwa mu mbeera eyo nga agezaako kubanga akwata abayizi bano mukwata abayizi bano ate mwatu yagenda okubanga kamera za mukwata nga amasimu agenjawula atandise ogateeka mu kkooti ye nga amasimu atandise okugateeka mu bisawo byabwe bya uniformu buli gwakwata n'akasuka kabangali ng'omukulu amuwambako essimu alitwala asijja nakuyita kuwamba kuba buno bubbi era nga kigambibwa okuba nti omukulu ono yawambira ddala amasimu mayitirivu era waliwo ne bastudenti abatandika tracking amasimu gaabwe bagenda okizuula nga gali ku poliisi gakozesebwa bapoliisi ndozo wulira bigenda maso mu ggwanga erya Uganda. Abaana bano bali bagezaako okwekalakasa nga bateekawo embeera eya tibuhabulwa kuba nti nabo bataddewo okwekalakasa nti tebakkiriziganya na nsonga ya kubanga Uganda etandika okusima amafuta kati olw'ensonga nti ssente oba obuyambi bwonna oba kyonna ekinaava mu mafuta kigenda kuba atekyolekera famire ya tibuhabulwa. Naye nga ku mukutu PROJOURN media anagamba o subscribinga nonyega akade gwe omupya atene wayunga ku community ekuwa updates zona ziba zetolola mu ggwanga area Uganda.